ekitongole kino ekya Pauline Juliet Uganda tekyakomye okwo kyagenze mu maaso ne kiddukirira n'amasomero ag'enjawulo mu Town Council ey'Kiboga okubawa ebyo nno ebiyambako okusomesa abayizi. Amasomero gano ge bagabidde gabayambako n'okubawa bursaries ez'enjawulo okuyambako kw'abo abaana abeewandiisa n'ekitongole kya Pauline Juliet okugenda mu maaso n'emisomo gyabwe. Focus TV bwe yatuukiridde ba directors abatwala amasomero gano baabadde basanyufu bya nsusso oluvannyuma lw'ekitongole kino okubadduukirira n'ebyo ebibayambako okusomesa abayizi. Nsooka kwebaza Pauline and Juliet okusooka okuyamba abaana abawala, bayambe nnyo abaana abawala n'abakyala. So tubebaza bebale nnyo olw'omutima gwe batulaze obumu. Babeereddewo abaana babawa ebitabo n'ebintu bingi bye batuyambyeko ng'amasomero, batuwa ennoni era tubeebaza nnyo. Batubeereddewo mwene embeera embi ya COVID buli omu gy'amanyi. So tubeebaza Mukama abaddizeewo. Za aba Pauline and Juliet abatuyambye okumala ebbanga lyonna kuba twatandika nabo ekitongole ekyo nga bakitandise nga bakyese mu Kiboga. Fakti neyo ekibanga kiyamba abaana baffe mu kitundu. Twebaza omwana Kiwanuka akoze omulimu gwa ttendo mu Kiboga, ayambye abantu abatalina bwasirizi. Za era tubeebaliza ddala kuba batuwadde okuva lwe twatandika nabo, batuwadde obuyambi obukwatagana ku ssomero, bizichoke, manilas n'ebintu ebirala byonna n'ebikwata ku byogundi, Instructional Materials bazituwa buli mwaka bazituwa bambi. Olunaku lwaleero twebaza PJ olw'omulimu gwe tukoledde kubanga esobodde okutuwa materials ezigenda tuyambako ku baana baffe nga bazzeemu okusoma. Era mu nsonga eyo twebaliza ddala PJ kuba siriru lwokalo esoosezze etuwanirira mu bintu eby'enjawulo. N'olwaleero twebaza kuba nti tuwadde ebintu bino. Nsonga eyo nkoowoola abazadde bajje baleete abaana kubanga omulimu gutandise. N'okutandika n'enkya abaana tubaaniriza, abazadde tubaaniriza bajje, ebyali bitusibye gavumenti yabitadde tube nga tukola omulimu gw'okusomesa abaana b'eggwanga. So tubasaba abazadde batwongere abaana, tujja kusomesa abaana mu mbeera eno ya COVID. Ale naffe tumanye omuzadde tumukwata. Abazadde mwenna ab'Ekiboga kyankwanzi, mwenna mujje muleete abaana ku Gloria Nursery Primary School nga muyita mufune bursaries okuva Pauline and Juliet. Bajja bayamba muleete abaana bammwe abawala basome. Amasomero mangi agafunye mu nteekateeka eno naddala ago agali mu Town Council ey'Ekiboga. Abazadde bangi okuva mu bitundu eby'enjawulo beeyambisa ekitongole kino ekya Pauline Juliet okufuna bursaries mu masomero amalungi agasobola okusomesa abaana baabwe ne batuukana n'omutindo. Ade Uba Force Sekirimu Muyanja, ebifa mu community wano ku Focus TV yange. Tewirabira ku subscribinga ku Focus TV yange. Bingi bicha.